Abantu banji ensangi zino bafunye endwadde nnyingi nga zino ziva ku ndya embi era ng'emirundi egisinga balowooza nti okumira eddagala kye kiyinza okubayamba. Wano abayizi ba ssettendekero w'e Kisubi bwe baviiriddeyo okuwa abantu obujjanjabi wamu n'okubasomesa ku bika by'emmere bye balina okulya okwetangira endwadde baleme okulowooleza mu kumira eddagala kyokka. Ne babadde bakulembeddwamu amyuka ssenkulu wa ssettendekero eno, Brother Douglas Mugema, ng'ali wamu n'abakulembeze b'abayizi ku ssettendekero ono. Abantu bavudde mu bitundu ebiriraanye ssettendekero ono okufuna obujjanjabi omuli Kawuku, Mpala, Kitala, Nalugala, wamu n'ebirala. Bano baweereddwa obujjanjabi bw'endwadde omuli amaaso, omusujja, sukaali, pressure era nga wabaddewo n'okugaba omusaayi. Tuyambye abantu babakebedde amaaso, wabaddewo abazze nga balina obulwadde bw'amannyo, tubaddewo n'aba HIV oba akawuka akaleeta mukenenya nabo babakebedde. Bangi nyo bayambiddwa. Brother Dr. Deogratius Mugema, amyuka ssenkulu wa ssettendekero, asabye abantu okweyonja ng'akabonero akasooka okwewonya endwadde. Ono era awanjagidde abazadde okutuuzanga abaana baabwe nga tebannafumbiriganwa basobole okuzaala abaana bannaabwe nga beetegese okwewala okubonyaabonya abaana. Obuyonjo n'obulungi bwansi nga bwetukubirizibwa obwakabaka bwa Buganda nsonga nkulu nnyo. Abasawo oba abakugu batugamba oba endwadde ezisinga ziva ku bukyafu, ziva ku bintu bye tulya, ziva engeri gye tusulamu n'engeri gye tunywa ebintu ebitwetoolodde. Kati bw'olaba nti ebintu ebyo bikozeeko obulwadde obusinga oba obwewaze. Nga bwe tumanyi okugema kusinga okuwonya. Okuzaala omwana muteeka omuntu omulala mu nsi kintu kya buvunaanyizibwa nnyo. Kya nnaku nnyo nti mu nsi temuli mu ngeri ki gye tusomesaamu abantu baffe okwetegekera okufuna abaana. Emirundi egisinga balabiraawo ng'omwana oluto luze nga n'omwana ze ne bafuuka abazadde nga tebafunye kutendeka. So ebintu ebisinga tusomesa abaana kati ng'okusoma mu yunivasite otandikira mu nasale n'ojja mu primary n'ojja mu sekendary n'ojja mu yunivasite oyiga bw'onoobeera yinginiya naye ate okuteeka omuntu omulala mu nsi. Abamu ku beetabye mu lusiisira lw'ebyobulamu basanyukidde enteekateeka eno wamu n'okuwabula ku nsonga ezimu. Enteekateeka olwaleero lw'ekomekkerezeddwa era ng'emaze ennaku ssatu nga kino kikolebwa buli mwaka. Omuwala omuvubuka kye nandisabye okusookera ddala abaana abawala beekuume babeere bagumiikiriza bo nga bo kitandika na bo nga bo bagumiikirizeeko ebirungi biri mu maaso. Kino tukuze bakitugamba ebirungi biri mu maaso. Muwala munnanga ali eyo gumiikiriza obudde obutuufu bugenda kujja okole byonna by'oyagala. Tukuba omulanga eri abazadde bonna abakulu twakula batugamba charity begins at home. Gwe omuzadde gwe ensonga enkulu gwe ekyokulabiraku gwasobola okwogera n'omwana ono yogera naye babuulire balage kiki ekirungi oba kiki ekibi ekiri mu kufuna olubuto nga tonneetuuka. Jabi obugabiddwa oba obuliwo olunaku olwaleero bonna bwa bwereere era ssettendekero eno egezaako okuddiza abantu baayo okuyita mu buno obujjanjabi okwokeberebwa okw'ebintu bingi ne waliwo n'okugaba omusaayi. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.